weyigirizenga nnyo oba yagalanga nnyo okusaba. Okusaba kugenda kuyamba. Ebintu byonna bye tulwanagana nabyo tusola biwangula kuyita mu kusaba. Byonna bye tulwanagana nabyo tusobola biwangula okuyita mu kusaba. So, buli oba nga toyagala kusaba, kankubulire, ogenda kufuuka asabiriza. Ogenda kufuuka asabiriza buli woba ng'ate toyagala kusaba. Kakati, ndowooza tusabe manye sala tetamiza naye tuba tusabye still tugenda kubanga ate tuddamu tusabe. Kale kitaffe tukwebaza kubanga oli mulungi tukuddiza ekitiibwa n'amatendo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tukwaniriza masekati gaffe amakya g'olunaku olwaleero. Mwoyo mutukuvu jangu otukulembere, jangu otusomese, jangu otuyigirize ne mukaseera kano ketuyingiddemu. Omwoyo wo kagwe twetaaga era otubike n'omusaayi gwo okututangira okuva mu bikolwa byonna oba mu backfire zonna ez'omulabe Setaani mu Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu tusabidde buli omu n'addamu nti amiina era amiina. Kale tukwaniriza wenna okusinziira gy'otuwuliriza okwetoloola ensi eno yonna olwa mitemugero wa Jamiru mbeerawo kubanga ate ngutwalira ddala maaso ziba saa 10 n'empaka saawa emu tubeerawo mu saawa ya kusaba na kuyiga ku mukutu ogwa TikTok akawunti yaffe bagita There is still hope. So tekamu There is still hope oba osobola okusaakinga mugerwa Jamiru ku TikTok ate n'osobola okuba nga ongoberera buli kumakya saa 10 n'emu paka saawa zibeera teemu ng'ogenda ku mulimu sooka ofune kusaala. Kankubuulire eyo papa okugenda bangi tebaagala obeere mu ofiisi eyo bangi nga buli woyingira kibalumira ddala era nga be bantu b'olya nabo, be bantu b'otuula nabo, be bantu b'ogulya ne ku kasooda naye nga kibaluma okubanga gwe oyingira mu ofiisi eyo. Ate gw'ova eno n'obusumuluzo n'obubaaga ng'owuba buwubi nga gw'olowooza oli waggulu waabo bajagamba bosi wa most welcome oloze nti basanyufu olunaku lwe baali kufulumya n'owulira essanyu eriribeera ebweru lw'olitegeera nti bulijjo amazima adde tebanjagala. Kakati eyo ofiisi gy'olaba eyo bintu bingi ebikolebwayo nga gw'ovuddeyo, bantu bangi abayingirayo mu ofiisi eyo nga gw'ovuddeyo ne bakola be bakola ne boogera be boogera naye nga ekibakoze ebyo baagala ofulume bo bayingire. Kakati buli w'otulamu tobanza I advise buli w'ogenda mu ofiisi eyo tomala gatuula mu ntebe eyo fa sooka osabe. Bantu baki atuula mu ntebe eyo naawulira ng'omulimu gumutami niyeekyanga aba ono mulimu si kyagwagala naakutandika nebikukozesa amanyanga ogwobwe. So tolowooza nti everyone is happy okubanga gwe oli mu ofiisi eyo, tolowooza nti everyone is happy okubanga okola omulimu ogwo. So buli kintu kyonna kyolina oba kyokola akiwengayo mikono gya Katonda. Saba kubanga eno ensi eri wicked. Don't think nti abantu bonna basanyufu okubanga ate gwe oli bulungi. Kakati n'olw'ensonga eyo tugenda kulaba ku bubonero obubonero buli bungi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 then we tunaabumala tugenda kusaba amakya g'olunaku. Gw'atayagala kusaba please you can visit another channel wano kusaba sala w'otasaba ofuuka musabirizi. Woba toyagala kusaba omulokole ofuuka omuntu asabiriza. Kakati abalokole sana atufudde basabiriza kusabiriza buli saawa mpayo kino tutuka ne levo eva kusabiriza abantu nga twafuuka abantu basabiriza Katonda. Mukama mpa kino buli w'ogenda gyali gwenga oli beega manyi okufuuka beega before your father oli kitaawo naye nga wafuuka musabirizi nga tolina abiriti eyo tata wakimanyi you need this naye akati nga olemereddwa okukola by'oteekeddwa okukola osobole okubanga ate mu maaso ga tata ofuna feva. Manya abasinga muli bazadde w'obeera omuzadde
Waloma na gwasoro goba school fees nogena ni weola no zisasura ne ata walogo gwasoro goba school fees nga alinda ko bansasure stula leka bonna bana babo it depends eh ebyane echane echili disobedient ne kiba kigezi kitya we bakigoba kisoka kutula waka nayo omwana ali obedient newe bamugoba oshitegera ogeza ako ekiswawo kachona ofune sente kakati ne maso ga Katonda kyekimu buli wobeera disobedient don't think nti Katonda agenda kubanga akulowooza ako no tayagala dda abantu bali disobedient kakati tulina okubanga tuli submissive tulina okukakana wansi w'ebiwawaatiro bya Katonda wansi unto earth okitegeera tusobole okubanga ate tuzimba enkolagana yaffe ennungi ne Katonda kakati okusaba kyekintu ekimu ekiyinza okuyamba okubanga ozimba n'okunyweza enkolaganayo ne Katonda ati mwe mwamanyira kugula sala n'ogenda pasta nsabira n'osasula teeka zino mubasa n'ogula sala sala engule teina kyegenda kuyamba mulokole. And how many times have you bought prayers? Did we zikoze? Neba kuli manti zikoze. These are temporary things. We taga otuke mumaso ga Katonda. We taga. Gumo nyini guma nyembe rajori. You know very well the situation ni jori. Gumo nyiru achite weba se chirocho na people are sleeping ga gotunula. Ngokaba. Kakati ono gogendo gendo we sente tabimanyi yebase n'okwebaka neerabya nti buna bukedde kakati ensaba gyagendo saba eno yakusaayiriza nabagaba abalokole muve kukusaba kw'okusaawiriza kusaawa busaayi temporary things after 2 weeks nebiddamu nebikomawo olina okubanga osaba essaala eva ku ntobo y'omutima gwo kibayanze njagala nnyo abantu ne bayiga okwesaba nze bine byansabira sibyagala baba konyeza mu makanisa ne mufuka ba baby mu bulokozi whatever you are babies ever baba situwaza nsabira pastor nsabira omusujja gukukute nsabira buli kimu nsabira kakati toina nacho manyi mu bulokozi kakati ovala ndi ne pastor ne bagaba pastor wali watu ogenda wakana kubanga goli mwafuko mwalemerero kubanga musinza Katonda mazima ne mu moyo. That's John chapter 4 verse 23 to 24. Kakati musinza basumba. Wosango mulokole gwe bayita pastor worshipper. Oba church worshipper nga ye asinza musumba oba asinza pastor. My dear friend. Oyo muntu aswa nokuteeka obulamu ku lw'omusumba naye akati omwana w'omuntu omuwakaniro otya akolimiddwa yesi gomwana w'omuntu omwana w'omuntu achuka let me tell you omwana w'omuntu achuka oyina okuyiga okwesabira ove ku sala ez'okugula obuguzi bakufuula ATM card kati ATM bwe bawulira nga waloche beetaaga nga banyigako ATM yaabwe yeggwe ng'akukubira mukama alina kyandaze kama alina kyandaze wano soko je ng'odduka ogenda mukama agamba wati ne wati nti musumba wakaka atenze na mukama agamba wati ne wati ng'osesema zosesema agenda ali ebifi by'embizi agenda yeeyagala nga gweyongera kuba bubi kati eyu levu mulokolo olina ogivaako olina otuuka ku levu nga gwe wennyini weegendera ku namulondo ya Katonda okitegeera yoyina otuuka levu nga gwe mwennyini totuma kuba Yesu we yali ku musalaba weyawaayo omwoyo we bagamba veil eyali eyawula wakati w'abatukuvu holy of holies nekolaki nekutuka nga tukyetaaga kutuma kabona agende wa mukama abeeko kya mugamba nga gwe mwennyini olina okwetukira you have ability olina obusobozi obwo okuva Kristo we yafa ku lulwo nange obwetuukira ku namulondo tokyalina kutuma muntu yenna why do you send someone kale ebyo mbadde njogedde ebyo nga nkuteekateeka njagala ogguka amaaso
ove mu bintu byoku disa eh bine bimweli mbali mbeyo kumirimu eyo je mubereyo elina musumba wange oli kasto tukabutus akubulire bizibu byonna tipya je jiliao kubanga otuka musumba na akubulire bizibu byo nabasamize babikola that is spirit of divination. Bu omuntu alina spirit of divination asobola kubanga akikole at spirit of divination si ya bwa Katonda kati omuntu okugamba nti wali wakuloga kizibu kisitaani wakugamba nti wali wakuloga ng'ate akuloga yenyini yeyamuleeta kubanga teri asi Katonda tasasindika muntu akuloge akuloga sitaani yamusetting okitegera kakati sitaani yenyini yakugamba nti ugundi akuloga awo kipyaki noddayo ng'otendereza omusajja oli omusajja yawe oli omusajja otuuka butuusa akubuulira buli kimu kati bakyakufuulinga in that foolish way. So nze njagala wano abantu abategeera, that's why my lives ono abantu abamfollowing there are few people very few but understanding. I'm not after the what quantity, I'm after quality. So then nebeera n'abantu kumi who are following me ngangina bafu la disciples because that's what Jesus told us tulino genda munsi tufula abantu abayigirizwa kati wenfuna abantu batano wano ne bafuka disciple bamanyo mulimu gwa mukama ugenda tambula gubajja genda bafula abalala bachi ba disciple wenkusomesa noyiga manye abakulie mabega banji bogenda okusomesa ate nabo bafuke ekyo kyoki kyoli yabaze musomba nsabira kino nze byo sibikola. And if you think you are going to call me ngambe nsabira kino inza nyimira no muntu musala eresi mujoso okunkubya no ngamba njagalo imire nange musala that one I can accept nembu nsabira ebyo sibikola kubanga wetudda nali nsomeza wetudda mu kigambo deliverance deliverance is 100% but out of 100% bino byansabira it is the 30 out of 100% total deliverance 70% is self deliverance lero njagala okige tugene mukusaba ngomanyi out of 100% of deliverance manja kuja ne topic number kati kirabika about deliverance nsanvu gwe mwenyini gwoyina okuyimirira bano bansabira bakola 30% nsabira bali 30 kwanga casting out demons out of your total deliverance it is the 30 oshitegera kakati zino 70% zizo that includes they have to mentor you baino ku disciplinga baino ku somesa bishibyo teke dokola nzigizo inzo okugula jire mizimu je bakobye ne jikomawo ezo zeze 70% kada makanisa agasinga we bana kusomesa 70% togena vera ATM yawe ogenda kuyiga ekyo okukola omanye kicho teke dokola we sabire owone kakati boba kuwasate ate mwenna amaaso gamwe gali ku 30 musumba ansabira musumba ebintu binkuba musumba emirimu gitabuse musumba oisagara that is the 30 and that's what they are going to give you and the 30 tesobola kubanga eleta what total deliverance you need the 70 ate 70 yeriyo serefu kaya to mtu wana kusomesa 70 ogenda kutoge na kudayo jali kubanga ojja kuba toina chewetaga eyo 70 elimu package yokubanga omanya Christ at your personal level okitegera eyo 70 elimu okubanga you cross all the open doors ezo mulabe sitani za etiramu eyo 70 elimu repentance true repentance. I'll teach about true repentance okwenenya okwaddala mva kubina ebyokwenenya omuntu n'agenda mu kyaki n'awoganira banneiba ne balema n'okwebaka n'ayekaabya obuziga bwa ggoonya mbale mu kwenenya ate waavaawo kyenenyeza kyatandikirako
ebyo sitani tebimukabya. Repentance doesn't mean you cry mukama yeso no kaba aye byo sitani tebimuluma kubanga anyumirwa nanyo kubanga wekabya kabi. True repentance, I'll teach about it. It's not all about crying. Ochitegere. Kakati, zino 70% zirimu what we call true repentance. Zirimu discipleship. How to become a true disciple of Christ. Zirimu authority. How to move in your authority. Okutambulia mubu yinza bomu kama wa Yesu Kristo kwa yakuwa. So 70% is the movie to be in of which churches there's so mess. I never could so mess. Or we in some come off of Yakua, how to exercise authority. I don't know Damokubang or Abika. A cabo at ever not Damokafuna. Kagaiba in a coolie kidayo, Mubutala, Mubutamania, Bamanianti, but the one no ja or Yakuvam Kumi. Ojja gula anointing oil, ojja gula amazzi amayinja, bo babenga bakola sente. Ekitegeeza, kubanga ateeka mu capital 12 kitundu agenda ali n'agula buto, n'afuna buno bu empute, n'atandika otteekamu, n'atandika obafera, n'abaguza buto. Ekitegeeza, oba n'agenda ataga amayinja agamu gava underground, n'akuwa amayinja. Kati baba siruwaza nnyo, otuuka level nga tosobola na kwesabira. Tosobola nakantu akatini katikati. You have to call a pastor. Kati woli kubesima nga teriiko. Mulokole wotave mu byansabira nze nkusekeredde. If you are a born again Christian, ali mu byansabira nsabira. Let me tell you, tewali ugenda kulaga. Luno olugendo lw'obulokozi luzibu nnyo obanga totegedde Christ. Ni ate lwangu nnyo kasitoba nga wewaddeyo. Okitegeera? So, lulimu ebisomoza bingi. Let me tell you to touch. Sinti wolokoka everything is done. No. Sitani atawa agenda singo golokoka. Agenda golokosa buli kyewa mwekyonna. Ekyebuko buli kimu. Buli ekyali kiri dormant nga kiri inactive. Buli wolokoka woti. Kigenda kuvaayo. Kyonna kigenda bela activated. Oso okokubwe right left center buli wa mungu osabulwa busabulwa kakati wonoda mwe byonsabira nsabira togena kubanga okola chi atogera kubanga ate omalako so ebyo nambi ogedde in preparation so olokubanga ate omanya kyotekeddwa okola mulekera okulimbibwa limbibwa nti basabatu nde sala ntera waye nyingi oyo yagenda okubeera chi yagenda okubanga afuna deliverance. Hadi era gowa yetan babasabira wamu baina bubinja bawe mu kanisa abetaanu wano ababiri abataanu kati abataanu asabira omu kuomu atamu marake dakika nyingi kati gowe 15 mutwalo mitwalo ebiri mwabagatta kirindi n'abasabira n'abasabira wamu kirindi ne mubanga muweddeyo nayo oli amuwa obudde n'amubuuza n'ebibuuzo owulira otya kati sokombule buli kimu n'amuwa obudde kakati gwe mukazi wattu fyomulokole so akibeera kya nsonyi nnyo abobanga gwe tuyagala kusaba wakiba kya buswavu nnyo gwe ng'omulokole nga ebituuka ebyokusaba ate gwe bikumalamu ki bikumalamu amaanyi era ovaawo mangu noona owulira ebigambo bye twogedde naye n'otayimirira ate mu kusaba let me tell you okuwangula kiyinza okubeera ekizibu ennyo ennyo kubanga ffe tutambulira mu kusaba ng'abaana ba Katonda. So it's one of the communication between we and the Father. To be able to be able to so kubanga oteka teko mtima kuwa nibanga biona bie njoge deko nzo kubo bitamu. Biona! Ubono bie njoge deko nzo kubo bado bitamu. But it's not late. It's not late. Ocharuwe subi. Subi weliri.
okyasobolera ddala okuva mu embeera, okyasobolera ddala okuva mu miguwa egyo gyonna egyakusiba, okyasobolera ddala okuva mu ki, mu captivity eyaleetebwa ba marine spirits. Ebirooto nebisobola okuba nga bikyuka, ebirooto bibadde ofuna bibadde si birungi, oloota byantiisa, oloota bakuliisa, oloota obbira mu mazzi. So nga ebirooto byakyuka, ensi ey'omwoyo nga yakwatibwa, yasibibwa. Naye kankubuli olunaku olwaleero wakyaliwo essuubi, kasita onooyimirira, kasita onookola ky'oteekeddwa okukola. Katonda waffe mwesigwa agenda kusobolera ddala okuba ng'ate akuggyamu ey'embeera. Ebirooto bijja kukyuka, bangi muloota ebisolo eby'enjawulo. Nga gwe wali ofuna ebirooto ebirungi, wali ofuna ebirooto eby'obwakatonda, naye waliwo ekyabaawo, tokyafuna birooto ebyo. Oloota misota, oloota ggoonya, oloota enfudu. Ningo gwe wali omuntu afuna okwolesebwa, tokyayolesebwa, tokyafuna birooto kuva ku namulondo ya Katonda. Omulabe nga yayingira mu nsi ey'omwoyo n'asobola okuba ng'ate akwata ebirooto byo. Naye nkusuubiza amakya g'olunaku olwaleero, tulina Katonda omwesigwa, tulina Katonda asobola, tulina Katonda atalemererwa. Mweteefuteefu amakya g'olwaleero okuba ng'ate akuzza buggya. Mweteefuteefu okuba ng'ate fayiro yo agikyusa, agenda gikyusiza ddala. Oluyimba lugenda kuba ng'ate lukyusibwa. Wadde olina luyimba lw'amaziga, all the night osulawo okaaba. Bantu nga beebase, bantu tebamanyi bigenda ku nsi, nga gw'omanyi buli akatambula ebweru. Abantu bakola bamisana ng'oli musanyufu, weekaza bwekaza, naye nga bw'oddayo ewaka ebito si birungi. Obufumbo abantu bakulaba nga mutambula n'omwami n'omukyala oyo ne babeesiimisa, nagamba yii kale singa nange, naye nga amazima ewaka mu nnyumba ebintu tebitambula bulungi. Nina amawulire amalungi olwaleero, nzize okugamba nti Katonda waffe mwesigwa. Katonda waffe agenda kubanga akusangula amaziga ago. Katonda waffe agenda kubanga akusumulula. Katonda waffe agenda kubanga akuzza buggya. Katonda waffe agenda kubanga akunaazaako amaziga ago. Faithful God ye Katonda omwesigwa, ye Katonda atalemerera, akwagala. Agamba mu Isaya nti omukyala asobola okulekawo omwana we gw'azadde, naye ate ye okwagala kwo gye kuli akwalubeerera. Wandibanga akaseera katono yali akuleseewo olw'obutali butuukirivu bwo, naye olunaku olwaleero njagala okugamba, he is ready to take over your life. Mweteefuteefu okubanga ate obulamu addamu abukwata, addamu abutambuza. Bubadde bwakusimattukako nga naawe tokyabutegeera, nga naawe owulira bukutamye, nga naawe owulira weetamiddwa. Abalala batuuka ne ku levo ey'okwagala okwetuga, abalala batuuka ku levo eyakwagala okuba nga beekola ekintu kyonna. Naye nkugamba, tobaako ky'okola bulamu bwo. Olunaku olwaleero Katonda waali, he is a faithful God, waali agenda kuba ng'ate akuzza buggya, agenda kuba ng'akusumulula, agenda kuba ng'akunaaza, agenda kuba ng'ate akufuula ekyo ky'oteekeddwa okuba. Bantu bangi bakusekeredde, don't think of that, totunuulira basese. Bantu bayinza okuba bakwogeredde ebigambo bingi, bantu bayinza okuba nga bakutwala ng'eyalemererwa, nga balaba walemererwa, nga naawe amazima otukesaa n'okkiriza be boogera. Ng'oweetunuulira amazima olaba tewali gy'oyinza kuba nga weeyongera. Naye nziza okugamba olwaleero, he is a faithful God, byonna be boogedde kababyogere nti walemererwa, tolina gy'olaga, tojja kusobola, tojja kufumbirwa, tojja kukulaakulana, tojja kuweereza, byonna kababyogere. Eyo lipooti y'abantu. Naye Isaya agamba, who can believe our report? Ani, waliwo lipooti eva waggulu ewa Mukama waffe Yesu Kristo.
Katonde ndaba jalaba siyemu n'abantu gye balaba ya kulaba ng'omukyalo w'amaanyi akulaba ng'omwami w'amaanyi. Osoma Judges chapter 6 agamba ayitaki namugamba ono mvubuka ni namuta man of valor ng'abantu bamulaba nga akavubuka akali awo ku kyalo, naye mwennyini yatukesera nga yeerabanga famire yaabwe yenaku ye muto yesinga obwavu. Ninamugamba no, gwe ngenda okukozesa okuba ng'onunula ki, onunula Isirayiri. Kakati naawe towenyoma, Katonda agenda kukozesa osobole okubanga ate famire ye wamwe ekyusibwa. Let me tell you, Katonda okulokola it wasn't an accident. Katonda teyakulokola nti yali accident, nedda Katonda akuggyeyo ayagala kukozesa gwe okubanga famire ye wamwe agikyusa. Naye kati gwe nawe oba tiwewaddeeyo, God will not force you. Kati naffe tuwebenga te twewaayo, Katonda agenda kubanga atukozesa, agenda kubanga atukyusa oluyimba, agenda tuwa oluyimba olujja. Bayibuli eyogera n'egamba abaana ba Isirayiri baagamba nti weyajjukira obusibe bwaffe, twafaanana ng'abaloota. Mukubuulire, olunaku lugenda tuuka amazima olime kukkiriza kiki ky'ofuuse akaseera ako. Olunaku gye luli, that day is coming into your life. Olunaku lugenda tuuka, you will not accept what you are. Even people who are around you, they won't accept what you are. But I'm here to tell you in the mighty name of Jesus Christ, the Son of Living God, mulinye lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, ebibyo nibadde bikukozesa mu kirooto, be spiritual spouses Jesus Christ, byo nibadde bijja ebikutwa obufumbo bwo, ebikukereyeseza bandukati kufula kyakulabirako okukyalo. You are an example, Jesus Christ. Buli omu awe ekyokulabirako awera ku gwe. Taba kiri kiwala kyagunda ekidibidde ku lujja. But let me tell you today onwards, kankubuulira olunaku olwaleero, you are set free whether the devil wants it or not. Bino byonna ebigambo mbyogera to prepare you, nkuteekateeka. Tugenda kuyingira mu kusaba kwa dakiika asatu, olamu bwo tebugayasigala kyekimu. Laba mulokole, weeyigiriza okwesabira. It will help you. Njagala oyige kye bayita okusaba. Don't accept buying prayers. Tezigenda kuyamba. Gumanyini gumanyi are the life you are going through. Gumanyi obulamu bw'oyitamu. Gumanyi embeera gy'oyitamu. Mukama akuyambe. Mukama akuyambe. Mukama akuyambe olwaleero. Mukama akuviireyo olwaleero. Ezo zonna miscarriages z'obadde nazo, osobole okubanga tezifaawo. In the name of Jesus Christ, the Son.